Kati abasawo baŋŋamba ekintu ne mpulira nga obwongo bwange bwonna tebutegeera. Abasawo baŋŋamba tojja sobola funa baana. Hey, mukwano gwange gwe ali ku Jika Media munnange, ebyo bye bigenda mu maaso saawa zino. Hey, kitalo nnyo ekya muganda waffe Jjajja Ichuli. Bo abanene ba musicians, abantu abamuwadde okumpi bakyagenda mu maaso okubanga beesomba batuuka mu kifo kino. Buli omu amwogerako ate nga wabadde omusajja omulungi. Kyali kitya anti aluwa biki? Timu Muhoozi ge maanyi, timu chairman, timu Emma. Aluwa tujja. Naye nga Emma wa maanyi. Nnyo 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 ate ku Emma kireke. Kireke kubanga nze Isma yangambye obadde ogenda tambuza ki ko nze emmotoka nanga bireke. Penkoni UBA mu mwendi. Wetwogerera Isma drone bagitutte nga yepansepanse nnyo nekyo ekimotoka ekyo ki box body ekyo njakutomera njakutomera bagitutte. Kati no bamuwadde wiiki 2 enyumba agiveemu, bamuwadde wiiki ekyo kyebayita NRM. They use you and they dump you. Bakugyamu obwongo ne bakufuula ng'omuntu omusirusiru. Naye kati okumanya ki Isma kyo tekirina bwongo sawa zino obusungu bwayina bungi nnyo, naye don't be surprised nga enkeera akoze live ate nga imukwana abo bennyini abamulazeeko nti no ali useless. PTA Daily Stab. Nkugambidde nti genda ku kyuma kya banka osindika bingi. Isima nangamba mwana njagala mbeere wakabi, nengamba Isima bw'otambula nange ojja kuba wakabi, kuba nze bye gwenkwatako afuuka wakabi. Gwe kyoba okola nemeraako, nemeraako ogenda kubeera wakabi nnyo nnyo. Omusajja oyo alina obulamu bwayiseemu mu Sweden, nze mumanyi nzekka, bubadde bubi. Omusajja oyo ng'alina okunkeera, naye ng'ekimukeeza kulabikirako mu vidiyo yange ya penge emu yokka, naye ng'akubira essimu nagamba laasi, kale bw'ogenda okukola vidiyo kambeerewo awo, kambeerewo mbeere ku vidiyo yo bandebe abantu. Naye nga omusajja alina ebintu byayogera abisobola, nga bitudda mu byobufuzi omusajja nsinga. Egamba mwana omusajja ono ensi erina omulaba ntobadde Isima Isima netubeera ku bupate butagasa, agamba teekayo live, naye ngaomugamba Isima tewaliwo nnyo sappe tebigasa, naye gagamba Isima teeka penge teekayo live bandabe bannange banzise bandabe. Nze nno omusajja ngamba teekayo live olwo yandera nze Isima yandera kuba taata wange yagendanga okukola nga ndekera Isima, mwe kyemubadde temumanyi. Taata we yagendanga okukola wazi taata wange yalwawo okufuna omukazi omulala nga bamuwanga anobye, nze Isima yandeze era bezza nabakimanyi. Kati nga taata waba asamba omupiira andekera Isima, nze Isima abadde guardian nti yandera babysitting me sikyewakami. Isima nagulidde kulaps ze nga yandera bw'ati. Kati Isima tutambudde tutya obulamu, tutambula mwana tutambula, nagamba njakuba wakabi. Isima byonna byetukoze mubirabye paka Isima wafuuse owakabi. Isima agenda ngamba agala kudda site, nengamba Isima twatandika tuvuma gavumenti, naye kyemmanyi ku gavumenti esobola okukusembeza naye okutembula kuyinza okulwawo naye kutta mulasiti. Nagamba nedda njoga ne Muhammad Nsereko yagamba come to the soft landing. Nagamba Isima okikakasa nti ye Isima ng'agenda i Bulaayi ava wano ansiibula ng'agenda site. Isima yo gwe mbadde mulaba nga Isima ne waba nvuma asobola kunkubira simu naŋŋamba lasita kankayiseewo. Omwana oyo abadde munaku, abadde munaku omusajja oyo abadde amanyi ennaku. Isima nga akubira essimu nakugamba lasita kankayiseewo. Nti kunvuma nti vuma nanvuma naye saategera Isima ki bwegisapooti na buvumo bampagi kwaba nasinzira ogamba nti nayinza okukimala nakwata essimu negamba lumu Isima negamba Isima va ku byokutreninga mwana Isima abasajja oluusi okubya ebikonge ebingi abasajja bagenda tukola ekikyamu teri agenda tulabirira negamba Isima mpola abasajja tewaliwo bikonge benjirigiri bwe tugenda okwogerako bagenda tukola ekikyamu. Butereevu mukwano gwange nkujukiza nti oli kujjika media ensibuko y'amawulire tugenda kuba nga tubatuusako buli kimu ekigenda mu maaso e, ono wakugalamizibwa leero e, era tusaba mukama katonda ate amusonyiwe ebyo bye yasobya.